Lubega Ibrahim Kasinga, nkwebaza okubira ng'onyumirwa emboozi zino, ate era nkwebaza emirimu gy'otuusaako engalo, naye nga nkujjukiza nti toggwaamu maanyi mu ebyo by'ogenda maaso n'okola. Fena tusanga obuzibu obw'enjawulo naye okulemerako y'ensonga. Mu kitundu kino tugenda kulaba abamagye abakuwa land mines, ne bamala ennaku ssatu nga bakaaba naye nga tewali abayamba okutuuka lwe baafa. Munnamasaka Benezer Samula Mususera, naye ng'osinziira n'obwe nkwebaza nnyo we bali butavaako, na bwe Kizito Zubairi we bali kubeera ng'onyumirwa emboozi zino. Bano nga bakakasizza nti ddala ebitundu bino ebibiri Masaka n'Embalala bibali mu ttaano. Bataliyani ey'okusatu yali eddumirwa Patrick Lumumba, yakwasibwa obuvunaanyizibwa bw'okubeera ng'addumira basajja be Masaka ono okubeera nga bali mu ttaano abatali muntu yenna kubatataaganya. Kyono yayambibwako ne Mines omulabe ze yali yatega, kubanga n'omulabe yennyini yali takyajjukira Mines zino we zaali. Ntiwabula nateera yadde ng'omulabe yali alina ebyokulwanyisa eby'amaanyi okusinga eby'abalwanyi ba Lumumba bye baali balina, kyokka ebyokulwanyisa bino we baali babiteeka tekyali kyangu kubeera nga bimala gaggyibwawo kubiteeka mu nfa endala. Ate era musajja mukulu ono Lumumba, kigambibwa nti yali awambi Masaka Technical School eryali ku kasozi nga litunudde bulungi nnyo mu balakisi y'e Masaka. Lumumba era ekibuga kya mulimu ttaano nga n'obuwagizi bw'abantu nabwa bulina, teekako n'okubanga n'obusozi obwetoolodde bwonna ya bulina, okwali Bwala, Kako, Kitovu teekako ne Kyabakuza. Era olwo nga bamagye ga gavumenti mu balakisi y'e Masaka babagalidde munda tewali yadde kwekyusa, nga wasigadde sawa busawa bano okubeera nga bawanika. Nti mu bbanga lino lyonna bano baali balondola ssaako n'okuwulira obubaka amagye ga gavumenti bwe beeweerezanga mu kitundu eky'Embalala Masaka ssaako ne Kampala. Nti era mu kiseera kino bano baali tebatudde butuuzi wabula baateranga ne bakasukayo ko bbomu mu bifo gye baali bawambidde abantu bano, wabula nti nabo baagiranga ne baanukula n'ebyokulwanyisa eby'amaanyi bye baali balina. Amagye ga gavumenti gano gatwalira ddala emyezi esatu nga gali mu buwambi mu kitundu eky'e Masaka, wabula nga kwali kugezesebwa kwa maanyi wakati w'abawambe ssaako n'abo abaali bawambye, ng'era bano kye baali basigalidde kubeera nga balaba ani asinga okubeera n'omutima ogw'okwagala ekyo ky'akola. Nti bino bye biseera abayeekera bano bwe baagwira ku bubaka obwali obwa Second in Command wa Masaka, Captain Oulanyah Ojala. Oluvannyuma eyasala eddiiro ne yeegatta ku bayeekera bano, era ng'ono yali Second in Command wa Pecos Kuteesa, we yali nga Chief of Training and Recruitment wa NRA. Obubaka bano bwe baagwako kigambibwa nti bwali busesa. Captain Oulanyah Ojala yali afuuse omuduumizi oluvannyuma lwa Meja Tebandika okubeera nga yali attiddwa abayeekera bano. Oulanyah kye yakola yaweereza headquarters zonna obubaka nga bategeeza nti bakozesa ebyokulwanyisa byonna bye balina, kabibeera ebyo byaweerebwa okukozesebwa mu lutalo mu lutuulo olwatuula mu Geneva, ng'ategeeza nti yeetaaga okubeera ng'ava mu buwambe olw'ensonga nti Embalala eriwo ku lulwe singa aba akyali mulamu. Oluvannyuma ono ng'amaze okusala eddiiro, Pecos Kuteesa agamba nti yalaga musajja mukulu ono obubaka buno ekintu ekyabasesa. Abayeekera bano kye baali balina okukola kwe kulaba nga basalako n'olutindo lwa Katonga, basalireko ddala ekitundu eky'omumaserengeta ssaako n'obugwanjuba bw'eggwanga erya Uganda ku kibuga Kampala. Era nga bataliyoni ya Kuteesa ssaako ne Fred Mugisha yali Second in Command we bye baaweebwa obuvunaanyizibwa okubeera nga baziba olutindo olwo olumu Katonga. Ate olwo bataliyoni ey'okutaano yali wansi wa Steven Kashaka ssaako ne Ahmed Kashirinji, bo obuvunaanyizibwa bwe baabawa kubeera nga bye bavunaanyizibwa ku ludda olw'omumaserengeta g'ekkubo eryo. Bano ekikula kino kye baakola kyali kya kusosonkereza, era nga ddala mutuufu musajja mukulu ono Okero kyamuyisa si bulungi kwe kubeera nga yayungula ejjere eryonna okuliibwa mu kitundu ekya Katonga, era olutalo ne luseka. Agamu ku magye Okero ge yakozesa mwe mwali n'abo abaali basajja ba Idi Amin abaali mu Uganda Army, era nga bano baagezaako enfunda eziwera okubeera nga basala olutindo luno kyokka nga n'abayeekera tebabaganya kubeera ng'ekyo kikolebwa. Ng'oggyeko Komanda Salimu Sale, siniya ofiisa omulala eyali ow'amaanyi ku ludda olwo olw'e Masaka ssaako ne Katonga, ye musajja mukulu ono Pecos Kuteesa. Era nga bayeekera baategeeza nti baatandika okunyumirwa olutalo olw'okubanga tebaafunanga bisago by'amaanyi ku ludda lwabwe, ate ng'ensonga endala abantu baali ku sayidi yaabwe nga babawagira. Era nti bano mu kaseera kano baali beeyagala n'okusinga mu kaseera ke baali bamaze nga bali mu nsiko ekiseera ekiwanvu. Kyokka ekirala abayeekera bano kye bateerabira
kwe kuongera ku recruiting abalwanyi abalala nga babayingiza mu ggye lyabwe. Era nga mu kitundu kino, abasajja bangi abakulu bategeeza nga batabani baabwe okubeera nga bayingira amagye. Ekintu ekyali tekisangikasangika mu kitundu kya Western Uganda naddala mu Central Uganda. Nti oku recruitinga kwayanguwa kubanga abaali nga mu nteekateeka y'oku recruitinga baali bategera bulungi olulimi lw'abantu mu kitundu ekyo. Ate nga balaba nti abamu ku bakulu mu bayeekera bano nabo bennyini baakulira mu bitundu ebyo. Bano baafuna abavubuka abaali bawererako ddala okuva mu bitundu nga Tooro, Bundi Bujjo, Bwamba teekako ne Rwenzori. Omukisa omulala bano gwe baalina nti abamu ku balwanyi abakulu be baali balina baali bava mu kitundu ekyo ekya Buganda, ng'era abalwanyi abalala be baafuna baali bakyali abato nabo baali bava mu kitundu ky'ekimu nga bano boogerera ddala Oluganda ssaako n'Oluswayiri olutonotono. Wabula ate bannaabwe abaali bava mu kitundu eky'e Bundi Bujjo okusinga baali boogera Lukonjo ssaako n'Oluzungu olutonotono. Ate nga bo abalwanyi ba musajja mukulu ono Okero abasinga baali boogera Luluwo ssaako n'Oluzungu olutonotono. Nti wabula waliwo kakaseera akazibu ke baasanga naddala mu kaseera nga bano bali ku front line. Era nti omulundi gumu Sergeant Ssemakula ono yavaayo n'amutegeeza nti kirabika olutalo lumutabuseeko. Kutesa yamubuuza lwaki, Ssemakula kwe kumutegeeza nti abalwanyi baalimu abasinga boogera Lukonjo ssaako n'Oluzungu ate nga bakulembeze bwabwe abasinga tebazitegeereza ennimi. Ate olwo ng'oludda lw'omulabe bo boogera Luluwo ssaako n'Oluzungu, ennimi ze batategeera nga kafuuse katogo mu ddwaniro. Wano kwe kwongera okubeera nga baggumiza okukola obubonero kubanga mu kulwana ssaako ne mu magye obubonero bukola nnyo n'okusinga ennimi. Tiyadde baalinamu okusomozebwa okutonotono naye ate olutalo lwabatambulira bulungi ng'omulabe ye yasinga okubeera ng'afiirwa. Era ng'abalwanyi bangi nnyo ku ludda olw'omulabe baafa abaali basoba mu 30 nga baasimawo ebinnya ebimpi mu ddwaniro gye baabaziika. Olutalo olulala olw'amaanyi bano lwe baalwanira ku lutindo lw'e Katonga lwadumirwa second in command wa musajja mukulu ono Pecos Kuteesa nga Fred Mugisha gwe baali bakazaako Hedeke. Mu kaseera kano amagye ga gavumenti gaabalumbanga entakera kyokka nga ku mission eno musajja mukulu Pecos Kuteesa teyaliiwo nga yali agenze ku mission endala. Amagye ga gavumenti ku mulundi guno bajja n'ekimotoka ekyali Ahmad. Webale kunyumirwa byafaayo, naye okimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba? Naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka. Noolwekyo ezo zeewale nga weesiga Ropa Free Mosquito Repellent. Tewali ensiri ejja kuluma. Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Friaka Ewandegeya, Spring ne Kamkea ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Amagye ga gavumenti ku mulundi guno bajja n'ekimotoka ekyali Ahmad nga kyali kikadde nnyo nga bye bimu ku bye baakozesaako mu ssematalo owookubiri nga kyali kyekimu ne tanka gye baali bakozesezzaako ku luguudo lwa Kampala Matugga okudde Bombo. Abalwanyi abayeekera bano abaali abantu ba bulijjo baagezaako okkuba ekimotoka kino ebyasi naye nga kyongera kubeera nga kijja mu maaso. Mu kaseera kano Mugisha w'ategeereza abalwanyi b'okubeera ng'essira baliteeka ku b'amagye abaali batambulira ku kimotoka kino. Nti amazima gali nti ekimotoka kino kyajjira ddala mu maaso ne kisala n'olutindo ne kibayitako kumpi okutuuka ku binnya bano bye baali basimye. Olw'okubanga bayeekera essira baali balitaddemu okubeera nga bakuba b'amagye abaali bakitambulirako, baasobola okubeera nga badduka ne bakireka nga kiri kyokka okuggyako abaali bakifuga n'abaali munda. Era bano bagenda okutuuka we batuuka nga kimaze okusala olutindo bagenda okwekenneenya nga basigadde bokka. Nabo kye baakola kwe kubeera nga bakivaako ne badduka nga beeyongerayo mu kitundu eky'e Masaka. Mugisha asobola okubeera ng'ateekateeka abalwanyi be ku mulundi guno ne bakkakkana era ng'oluvannyuma baasobola okubeera nga bawangula eggye lino ekimotoka ne bakiteekako n'omuliro. Pecos Kuteesa agamba nti Fred Mugisha ono yali muduumizi w'amaanyi nnyo era nga tasuubira nti ebyo byonna bye yaalituuseeko nga ye Kuteesa yali badde asobola okubituukako nga talina Mugisha ono. Ekimotoka kino
ngabamaze okukikumako omuliro kyabeerawo okumalira ddala akaseera nga n'olutalo bwe lwali luwedde baasalawo okubeera nga bakirekawo kabeere ng'akamu ku kijjukizo kwe bajjukirira musajja mukulu ono Mugisha n'obuzira bwe bwe Yalaga. Wabula nga wayiseewo emyaka egiwera gavumenti yalagira scrap yenna eyakozesebwa mu lutalo abeere ng'akuŋŋaanyizibwa nga y'engeri ekimotoka kino kye kyaggibwawo. Weewaawo ng'akafo ako kaasigala ka nkizo nnyo eri abalwanyi nga bajjukirirako obuzira bwa Mugisha. Nti Mugisha ono yali mulwanyi mulungi nnyo era nga tebayinza kumwerabira kubanga yakola ebintu bingi nnyo ebyabaleetera n'okubeera nga bawamba Kampala. Weewaawo musajja mukulu ono yafa mu 1991 olw'obuvune bwe yali yafuna mu 1988 ebyasi byali bimukubiddwa abalwanyi abakalamojja. Nti oluvannyuma lw'olulumba luno olwakatongo olwaliko ekimotoka kino amagye ga UNLA gayongera okubeera ng'amaanyi gagaggwamu. Weewaawo nga baakeeranga ku makya buli kaseera okubeera nga balumba abayeekera bano kyokka nga n'abayeekera baali banywevu nga tebaabakkirizanga. Olwo mu biseera ebyo abamagye be baali basibidde mu barakisi Masaka nab'enjala yali etandise okubaluma nga bamu batandise n'okufa era nga bangi ku bo baali batandise okuddukanga mu barakisi eno wabula nga tebaddukayo kugenda kulwana wabula nga bagenda kufuna byakulya. Abayeekera bano baali bafuna basinayipa baabwe be baateeka okumpi awo ne barakisi nga baatirimbula nga bangi abafubutukanga mu barakisi eno. Tuwabula omulundi ogumu bano baabalekanga olw'okubanga mayinzi zaabwe zennyini ze baali baategawa bweru wa barakisi ze zaabeekubiranga. Nti olunaku lumu owamagye ga gavumenti yeekulula okubeera ng'agenda mu lusuku okufunayo ettooke bw'atyo ne yeekulula ettooke n'alifuna kyokka abeera addayo mu barakisi mayini n'emukuba okugulu. Nti ono yakuba omulanga ekyaleetera omu ku munne okubeera ng'ajja okumutaasa. Twabula ne munne yali ajja okumutaasa n'alinnya ku mayini eyamukuba okugulu n'ekukutulako. Bano baakuba emiranga wabula nga tewali ayinza kubayamba kuva ku ludda lwabwe kyokka nga n'abayeekera babatunuulira butunuulizi tewali akwatibwa kisa kubeera ng'abayamba. Bano baakabira ennaku ssatu nga teri avaayo kubataasa okutuuka lwe baafa. Ate ye emmotoka ya musajja mukulu ya Pecos kuteesa ya Land Rover gye yali yafuna mu kitundu eky'emityana we baali nga balumbyeyo n'emmotoka eno yali ya kitongole ky'amasannyalaze ekya UEB yali agikuumye bulungi. Emmotoka eno yali ajiwa omuvubuka gwe bayita Deuse yali mukwano gwe ng'ava mu kyalo ky'ekimu ne Pecos kuteesa ono eyagivuga emyaka egyawererako ddala. Emmotoka eno kuteesa teyagikozesanga bukozesa kubeera ng'akomaaningiramu wabula yagikozesanga n'okutwala ebikozesebwa ku front line era nti emmotoka eno baali bagitemako ekyowaggulu okusobola okuba ng'efaanana jeep era nga baagikozesanga okugenda ku headquarters zaabwe Masaka okunoonayo bbomu ssaako n'amasasi okubeera nga babireeta ku front line. Tideusoni yavuganga emmotoka eno nga tagiweeza era nti okuva e Katonga okugenda Masaka waliwo maluzi nga 72 nga ze kilomita 10-15 naye ng'omuvubuka yavugiranga w'eddakiika 40 zokka. Nti Pecos Chris ajjukira olunaku lumu yaweereza komanda Salimu Salo obubaka nga Salimu Salo ono yali kasozi akaakisunzu ewali technical headquarters zaabwe mu tawuni ey'e Masaka nga bw'ali mu kusindika Deuse okubeera ng'amuwa ku masasi amalala. Wabula Salimu Salo okwanukula Pecos kuteesa yamutegeeza nti Deuse yatuuse dda era ali mu kuyingira ku headquarter. Nti Deuse ono buli lwe yatuukanga mu tawuni ey'e Lukaya abantu baamukubiranga enduulu olw'emisinde gye yagiwala mulanga ng'agenda Masaka ssaako n'okuvaayo. Nti olutalo luno olw'oku lutindo lw'e Katonga lwali lutalo lw'amaanyi nnyo era nga lwakyusa ebintu bingi ku sayidi ey'abayeekera bano ssaako n'amagye ga gavumenti. Nti olutalo luno lwe lwaleetera amagye ga gavumenti aga UNLA okukakasiza ddala nti mu butuufu tebakyalina lugendo kuba lwabatambulira bubi nga balwanyi baabwe bangi baafiira mu kulwanagana kuno. Ate ku ludda olw'abayeekera olutalo luno lwabatambulira bulungi weewaawo ng'abalwanyi baabwe baali bakoze ensobi ezaali ziwerako kyokka mu kukkakkana ensobi ezo tezaabaleetera kubeera nga bawangulwa wabula okujjako okubeera nga bawangula. Era nga bamagye ga UNLA ebyo baali basibidde mu barakisi ey'embalala ssaako ne Masaka baayongera kubeera nga babonaabona olw'enjala eyali ebamalawo.